Juliet Zawedde ne brother we Bweshoke bashirinzemu munange eside eno ate nga munange omukyala Daniela ne muwala we laba bakonyemuko dance eside eno era nga ku side emu amazaalibwa ga muwala we oyo nga bw'omulaba munange eside eno ngenda kubeera nga nkutuusako ate bingi nnyo bye ngenda okubeera nga nkubuulyakoko ngenda kusaba video gimpe like n'okusubscribinga kati ngenda kubeera nga ntandika n'omukyala Juliet Zawedde munnange mukaka miliyoni abadde eno ne brother munnange Bweshoke munnange nga bafunyemuko kadde ate side eno era nga bw'olabaawo kibadde kitambuya ddala bulungi nnyo. Omukulu Bweshoke kosa n'omukyala mukaka miliyoni muyite Juliet Zawedde munnange ate bafunyemuko akadde eside eno era nga akatambyako nako katwedinze nnyo ate wali munnange ate ku mukutu ogwa TikTok eside eyo jjukira nti eno nagamba nti nja kuba nga nkuwa update yonna enaafayo ku mukyala Juliet Zawedde n'omukulu Dr. Jose Chameleone kati munnange kankuggyewoko awo famire ya Chameleone munange eside eno era nga sinaba kubeera nga ate nga nkuwako katambyako ka Daniela nga ali mu kuzina ate ne muwala we omuto kati munange kankutegeezeko era ku side yemu gabadde mazaalibwa ga muwala we oyo omukulu era nga bw'omulabaawo mwaka akafaananyi kwosa ne wano era mu kafaananyi nga bw'okalabaawo ye yabadde eside eno ne baganda be bonna Abamakasi kwosa ate ne banne wali wonna babadde wamu nga bali mu kuselebwetinga naye ate amazaalibwa ge oyo nga bw'omulaba muwala wa Chameleone omukulu eside awo kati ngira ku side yemu n'omukyala Daniela naye munnange ataddeyo ku wali kifaananyi kibadde kitwedinze nnyo ng'ayambadde kye bayita okwambala ndowooza olaba akasawo kakutte munnange ate akakabi munnange ate akeetabwa eside eyo kwosa ate n'ebikumba byabadde ayambadde ekiteeteeyi nga bw'okiraba munnange ate outfit ebadde kiriya nnyo wali muganda wange gwe alaba Jamina Tyugi kati munnange era nga ekifaananyi kino kitwedinze nnyo ate wali ku mukutu munnange ate ogwa Instagram omukyala Daniela Atimo kati munnange kankuggyewoko awo ate nkutegeezeko akatambi kabadde katredinga wali ng'ali mu kuzina koko ng'ali mu kukonamuko amazina ne muwala we omuto anti nga bw'olabaawo mu katambi. Away from the internet noise, we have here Daniela Atim on parental duties, dancing with her youngest daughter, being playful and all. Yeah, it's always good to have such videos to lighten up our days. Seeing a mom and a daughter having beautiful moments makes you feel good about parents and also wanting to have kids yourself. At some point, as you can see, they even start hugging, like sister to sister moments. It's so sweet. I mean, like seeing a mom and daughter playing together. Naye nga bwe kityo munnange ate bwe kitambudde ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonnaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kikulu nnyo ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso katono nnyo bwe kiti.